Government ekakasiza nga badamyuko omwogezi w'essengejero lya gavumenti lya mawulire Kano Shaban Bantariza bwafudde ekirwadde kimunabya mu ngalo ekya COVID-19. Bino bikakasidde omwogezi wa gavumenti Ofuna Opondo ku ddwaliro mu Lagenchi ya leero. Kano Shaban Bantariza afudde mu makya ga leero Mulago Hospital wano Mabega. Era ekimutuuke ye bulwadde bulimu leero ya COVID-19. Ofuna nnyo denti omugenzi okusinga obulwadde bwamutabukira wiiki wedde omwali omusujja omutwe okukolola ne ssennyiga era wano kwe kutwalibwa malwaliro ag'enjawulo okufuna obujjanjabi okwali eddwaliro lya Majekololo e Nakasero ne ku ddwaliro lya Victoria. Yasooka n'alwala okukolola omusujjasujja ssennyiga Tuesday Wednesday yali abulira bubi nnyo ne bamutwala mudwaliro ekulu ya Majje Mbuya. Obulwadde bwa COVID-19 bwamuzuuliddwamu mu ddwaliro e Mulago gy'afiiridde. Enteekateeka ez'okuziika zikyateesebwako Bulango Opondo akasizza nga bwe bagenda okugoberera obutuli by'amateeka ag'okuziika omuntu afudde COVID-19. Because of this confirmation that he has died of COVID, we shall endeavor as a government and family to observe all the SOPs in relation yokusibe chaini ali momugizi wabwe Rogers Mulindwa ategeza nti bantaliza wafiride nga wamukwasa eddimu eryokusinkana banaini ali mu abawangula mukamyufu kaini ali mu muvanjibwa bw'eggwanga okulaba ng'abazza emitima era nakwasibwa ebikola byonna era ne mu exercise eno gye tubaddemu eyokutabaganya abayita mukamyufu kaini ali National Chairperson yali amulonze agende mu bitundu bye Busia mu Bukedi kyokka kyababuuka ku bye yabikomyawo ng'abategeeza nga bwe yali awulira obunafu mubiri naye oluvannyuma ng'amaze okuweebwa ebikola ate yabikomyawo nagamba ne sijja kusobola genda Kibuku sijja kusobola genda Busia kubanga yatuma na butumi muntu. Bantariza y'omu ku beesimbawo okuvuganya ku kifo ky'omumyuka wa ssentebe wa NRM mu Bugwanjuba kyokka ng'aggyibwa mu lwokaano oluvannyuma lw'okuba nti yali akyali mukozi mu woofiisi ya gavumenti ate yalekulira. Ebyokugibwa mu lwokaano yabikakasa ng'asinza ku kitebe ky'ekibiina ekya Ddondo ng'agamba nti abaali bamugye mbalabika balina ensonga zaabwe. So they have withdrawn me, I'm no longer a candidate, so it's not a rumor. I'm not a candidate anymore. Robin Anantale, yakusakidde Ground ku Bamukedde TV.